Lwaki ogerako? Agambye tetwakyogerako. Subhanallah. Waliwo amasala naye si makulu nnyo. Omanyi amasala makulu just mbanga kuwonako bukoonyi. Mumanyi nti nakyo gye kiri. Bwe munaaba mukiwulidde somewhere muleme kuba nti mwewuunya. Naye nga oba oli awo tegalina kinene nnyo kye gaba gagenda kukyusa. Waliwo amasala agabaffe singa omuntu mu kifo ky'okusimula mu mutwe, omutwe guno ate anaaba bunaabi, ekyo kiri kitya? Kikkirizibwa, kimumalira oba nedda? Abahanafiya n'abamalikiya fi lmashhur, abamalikiya kyekigambo kyabwe kyasinga okusaasaana, abashafiiya fi lasah, amakulu nti balina ebigambo bibiri naye kino kyekisinga obutuufu mu mazhabu gaabwe, n'abahanaabira nabo balina ebigambo bibiri naye era kino kyekisinga okubeera ekituufu mu mazhabu gaabwe. Amakulu nti abahanafiya ge mazhabu gaabwe, abamalikiya kyekyasinga okwatiikirira kubo, abashafiiya kye kigambo ekisinga okubeera ekituufu mu mazhabu gaabwe, n'abamaliki n'abahanabira nabo bwe batyo, kye kigambo ekisinga okubeera ekituufu mu mazhabu gaabwe. Bagamba nti singa omuntu anaaba mu mutwe kimumalira, tewali bwetaavu bwa kuba nti nno addamu okufuna ewuzu. Okunaaba mu mutwe kimumalira, wabula abahanabira ku ekyo baayongerako akawaayiro ne bagamba nti kimumalira singa amala okugwamu amazzi ate oluvannyuma n'alyoka ayisaamu engalo. Amakulu nti oyiye amazzi mu mutwe n'ogunaaba, then oluvannyuma n'olyoka oyisaamu bw'otyo engalo n'osiimuula. Abahanabira bagamba nti okugunaaba kikumalira singa obeera oyisizzaamu engalo oluvannyuma. Obadde awo kumpi obadde luddawo soko jje kiki katono nnyo. Komye ku nkomye ku abahanabira nga bagamba nti kikkirizibwa singa oba okoze otya oyisizzaamu engalo mu gonja, so nga ate bo abahanafiya n'abamalikiya bo bagamba nti kikkirizibwa naye kitamwa. Kikkirizibwa era bw'okikola kikumalira, wuzu togiddamu naye oba okoze ekitamwa. Abahanafiya n'abamalikiya bwe bagamba. Ekigambo ekyokubiri ekiri masala kwe kuba nti okunaaba mu mutwe tekikumalira, kubanga Allah teyakulagira kunaaba mutwe, yakulagira kugusiimuula. Bw'ogunaaba obunaabi oba totuukiriza ekyo Allah kyeyakola ki kyeyakulagira, wabula obeera osusse ekkomo, ng'ate eddiini eyaffe ensonga y'okusukka ekkomo egivumirira. Ensonga y'okusukka ekkomo egivumirira. Oteekeddwa okuba nti nno ebintu obikolera mu kigero kyabyo, ate buli kimu oteekeddwa kukikola nga bwe wayigirizibwa. Oteekeddwa kukikola nga bwe wakola ki amakulu fi kaifiya, mu ngeri oteekeddwa kukikola mu ngeri eyo yennyini gye wayigirizibwamu okuba nti nno okikola. Ekirala, omubaka ffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama tekyalabwako mu kufuna kwe wuzu ng'omutwe anaaba munaabe, wabula buli yatuukanga ku mutwe yasiimuulanga musiimuule sallallahu alaihi wasallama, teyagunaabako alaihi salatu wassalaamu. N'olw'ensonga eyo bo abamanyi bano balaba nti okusiimuula okunaaba mu mutwe tekikumalira,
wabula omutwe oteekwa kugusimuula, oteekwa kugusimuula. Era ekigambo ekyo kye kigambo kya abamu ku bamalikiya, Ba'dul Malikiya, abamu ku bamalikiya kye kigambo kyabwe. Era kye kimu ku bigambo by'Abashafiiya, newankubadde ng'ekisinga okubeera ekituufu mazhabu kye kiri kye twalabye. Ate era kye kimu ku bigambo by'Abahanaabira, newankubadde nga ekisinga okubeera ekituufu mu mazhabu g'Abahanaabira kye kiri kye twasoose okulaba. Era ekigambo ekyo barakallahu fikum kye kisemberedde okuba n'obutuufu, kye kisemberedde okuba n'obutuufu okuggyako singa omuntu omutwe guba nga gulimu obukyafu, ng'obukyafu obwo tebusobola okuvaawo, alina kuba nti n'omutwe agunaaba. Awo tekiina mutawaana omutwe okuba nti n'agunaaba, naye ate oluvannyuma lw'okugunaaba n'alyoka akola atya? N'alyoka agusiimuula, kubanga ekyo Allah kye yakola ki? Ekyo Allah kye yalagira. Ekyo Allah kye yalagira. So omutwe tetugunaaba wabula tusiimuula musiimuule. Era okugunaaba tekikumalira, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yabyawula ebiteekeddwa okunaabibwa n'abikulaga, ate omutwe gwo n'akulaga ki ky'oteekeddwa okuba nti n'okukolako kyakugusiimuula. N'omubaka waffe Muhammad alayhi salatu wassalam mu sifa yawuzuye basahaba nga bagiripootingira engeri nabbi sallallahu alayhi wasallama gye yafunanga wuzu alayhi salatu wassalam, tebatulagangako ng'omubaka alayhi salatu wassalam omutwe agunaaba, wabula buli yagutuukangako yagusiimuula nga busiimuuzi sallallahu alayhi wasallam. Muyite wano muggalirewo ddala. Bana ekivuddemu bulungi? Naam shekhe. Naam. Nyinawo ekibuuzo. Ye ssebo. Katugamba nti kino kye kigambo ekisinga obutuufu mu masala. Tubeera tutegeeza ati kubanga ekigambo okugeza mu masala ga Bashafiiya n'Abamalikiya. Mazhabu gaba mazhabu. Naam. Amazhabu si masala. Naam, kati kiba kitegeeza ki okugamba nti kye kisinga obutuufu mu mazhabu? Tayibu, kaakati amazhabu agamu si gonna, agamu gatira okubeera n'ebigambo ebisoba mu kimu. Nga bw'olaba bwe twayogera ku mazhabu g'Abashafiiya ku nsonga y'ebintu ebiwangaalira mu nnyanja, twalaba abajjukira nti Abahanafiya bagamba nti ebisolo by'omu nnyanja byonna tebikkirizibwa kuliibwa okuggyako ebyennyanja byokka bye bikkirizibwa okuliibwa, naye ebisolo ebisigadde ebiwangaalira mu nnyanja tebikkirizibwa kuliibwa, biri haramu. Ekyo ekigambo ky'Abahanafiya nga bwe twalaba abajjukira mujjukira barakallahu fikum. Era ne tulaba nti Abamalikiya bo bagamba nti ebisolo byonna ebiwangaalira mu nnyanja bikkirizibwa okuliibwa okuggyako ebyo ebitegeerekese nti singa omuntu abirya bimukosa bimutuusaako obulabe, ng'ebyennyanja singa bibeera byaweereddwa obutwa, ebyo omusiraamu takkirizibwa kubirya olw'obulabe bwe bigenda okumutuusaako singa anaaba abiridde, oba ebisolo nga byo byennyini bya butwa kati ng'omusota gw'omu nnyanja nga bwe twalaba oguyitibwa il mu Luzungu, kisinga omuntu aba agulidde guba gugenda kukola gutya? Guba gugenda kumukosa. Ebyo ebikosa omuntu byokka singa omuntu abeera abiridde, Abamalikiya bagamba nti bye byokka omuntu by'atakkirizibwa kulya. Abashafiiya bo ne bagamba nti ebintu byonna, ebisolo byonna eby'omu nnyanja tebiriibwa okuggyako ebyennyanja. Ne bakwatagana n'Abahanafiya mu ndaba eyo. Byonna ebiri mu nnyanja tebikkirizibwa kuliibwa okuggyako ebyennyanja. Ekyo ekimu ku bigambo by'Abashafiiya. Balina ekigambo ekyokubiri, tebalina kimu. Ekyokubiri bagamba nti byonna ebiri mu nnyanja bikkirizibwa okuliibwa okuggyako ebyo byokka ebikosa omuntu singa abeera abiridde.
mwecho ne bakwatagana n'aba malikiya wabula bayina ekigambo ekyokusatu abashafiiya abashafiiya bayina ekigambo ekyokusatu masala bagamba nti ebisolo byonna ebiwangaalira mu nnyanja naye nga biyina binnaabyo ku lukalu gye bifaananya erinnya ng'ebyo ebiri ku lukalu bye bifaananya ebinnya erinnya biriibwa na biri eby'omu nnyanja biriibwa oba mukategedde buli kisolo kyonna nga kiwangaalira mu nnyanja nga kirina kinnaakyo ku lukalu kye kifaananya erinnya wabula nga kino ekikifaananya erinnya ku lukalu kyo kiriibwa nakiri ekibeera mu mazzi nakyo kiba kiriibwa ekyokulabirako ng'ente ey'omu nnyanja kubanga ente ey'oku lukalu eriibwa nga embuzi y'omu nnyanja kubanga embuzi y'oku lukalu eriibwa leeta ekirala awo kye twayogera yente y'omu nnyanja bagita sikaawo eyo yente y'omu nnyanja bwetyo bwefaanana eyo eriibwa bw'osanganga we bagitunda otemanga butemi ne bakutemerako kiro n'okola ki ne bakutemerako kiro n'olya eriibwa embalaasi y'omu nnyanja yeeyo bagiyita seahorse eyo naye eriibwa kubanga embalaasi y'oku lukalu naye ekola ki naye eriibwa okategedde waliyo n'enjovu y'omu nnyanja n'enjovu y'omu nnyanja enjovu y'omu nnyanja abashafiiya abamu bagamba teriibwa kubanga enjovu y'oku lukalu tekola etya enjovu y'oku lukalu teriibwa ate abalala bagamba nti yo ekola ki nayo eriibwa bagita elephant seal mu luzungu elephant seal enjovu y'omu nnyanja sekarafaka gye baterekaawo mu girabo eyiyo bwetyo bwefaanana bwetyo bwe befaanana eyo nayo eriibwa barakallahu fikum kati ebintu byonna ebiwangaalira mu nnyanja nga biyina binnaabyo bye bifaananya amannya ku lukalu nga bye bifaananya amannya ku lukalu biriibwa nabyo biba biriibwa eby'omu nnyanja wabula ebiwangaalira mu nnyanja nga biyina bye bifaananya amannya ku lukalu nga byo tebiriibwa nabyo biba tebiriibwa kati nga empologoma y'omu nnyanja empologoma y'omu nnyanja si lion mugiyita lioni lion empologoma y'omu nnyanja abashafiiya mu kigambo kyabwe kino bagamba ntekola etya teriibwa empologoma y'omu nnyanja omusota gw'omu nnyanja baguyita iru mu luzungu abashafiiya mu kigambo kyabwe kino bagamba nti teguliibwa bagamba nti teguliibwa eyo si lion eyo gy'olabe yempologoma y'omu nnyanja yempologoma y'omu nnyanja eyo teriibwa mu kigambo ky'abashafiiya mu kigambo ky'abashafiiya teriibwa eyo gundi gwe musota gw'omu nnyanja ogwo ogwo gwe musota gw'omu nnyanja ogwo ekigambo ekituufu ku gwo nti gwe teguliibwa teguliibwa olw'ensonga nti nno gwa bulabe gukosa omuntu gulimu obutwa gwa bulabe singa obeera ogulidde gwa bulabe singa obeera ogulidde naye bwe tudda ku kigambo ky'abashafiiya teguliibwa olw'ensonga nti n'omusota gw'oku lukalu tegukola gutya teguliibwa bo abahanabira nga abashafiiya bavuddeko abahanabira bo bagamba nti nno ebisolo by'omu nnyanja byonna biriibwa illa atimsahu wadifda ng'oggyeeko goonya n'ekikere bino byonna twabiraba abaliwo mujjukira ebigambo ebituufu ku nsonga ezo tayibu abashafiiya balina ebigambo bimeka balina ebigambo bisatu mu masala kati kyekugambye nti nno amazhabu gasobola okujja nga tegalina kigambo kimu ku masala nga galina ebigambo ebiwerako nga galina ebigambo ebiwerako bwetunulira abahanabira abahanabira ge mazhabu agasinga okubeera amagazi mu mazhabu mazahibu gonna magazi nnyo nnyo ekigenza ewala nnyo ekigenza ewala kubanga osobola okusanga abahanabira ng'ekigambo kimu bakirinamu ebigambo amasala gamu nga bagalinamu ebigambo bina abahanabira
ng'amasala gamu wakayina mu bigambo bimeka ng'abakayina mu bigambo bina obanga bakayina mu bisatu obanga bakayina mu bibiri obanga bakayina mu kimu naye okusanga amazabo bakayina mu kigambo kimu ekyo kiro kubeera ekintu ekitasangika sangika batira kubeera na bigambo bisoma mu kiki ebigambo bisoma mu kimu mu masala so kati bwe tugamba nti nno ekyo kye kigambo ekituufu ne gwe Bane bigambo bitegere kesi. Yes. Nje tujye kula baba. Sha. Salam. Butuka amante che kigambe kitufu masala. Kiba kitegeza. Ntiba aima. Abasinga okubeera. Abanji. Mumaza bwagu. Babera. Basonga kwetu amazabu nagamba da nti gabera mu bayimamu bagwo amazabu gabera mu ne bayimamu bagwo gabera mu nababede bagwo kati ababede abo basobola okweyawulamu abamu ne babanga bali ku kirala nga n'abalala bali ku kirala kati nga bw'olabye bano bamalikiya abamu bagamba nti nno omutwe okuguna abakikumalira atabala ne bagamba nedda okunaba mu mutwe tekikumalira oteekwa kugusiimula kubanga ekyo Allah kyeyalagira okategedde kati mweyo embeera ababeda abamu mu mazhabu ago agabamalikiya babeera boogedde kiri ate ababeda abalala ne baba nga boogedde kiri ekirala kati nabo ne baba nga baawukanye mu mazhabu gennyini ne baba nga baawukanye nga tebasizza kimu okategedde awo wava okubeera ebigambo ebimeka wava okubeera ebigambo ebibiri wabula singa ba imamu abasinga obungi the majority mu mazhabu babeera batutte ekigambo ekyo ekigambo ekiba kitwaliddwa kye kitwalibwa okuba nti kye kigambo ekituufu mu masala kye kigambo ekitwalibwa okuba nti kituufu mu masala ntegerekese bulungi bannaayi naam sheikh aha songa ate osobola okusanga mu mbeera endala nga baasooka ne boogera ekigambo bwe baamala ne bakivaako ne badda ku kirala ekyo nakyo kisoboka nga balina alqawlu alqadim ekigambo ekikadde mu masala ago walqawlu aljadid n'ekigambo ekipya mu masala ago kati kiri ekikadde kisigalawo nti kyayogerwa mu mazhabu kisigalawo nti kyayogerwa mu mazhabu g'abashafiiya oba abamaliki oba naye kino kye bazzeeko oluvannyuma lw'okulaaja okuva ku kiri ne badda ku kino kye kitwalibwa okuba nti kye kituufu mu mazhabu gaabwe kubanga kiri baakivaako ne badda ku kino kiri basobola okukivaako bonna jumula ne beegatta wamu awatali kwetemamu ne bakivaako ne badda ku kiriwa bayimamu bonna bamazabu ne badda ku kino kino kye babeera bazzeeko kye kitwalibwa okuba nti kye kituufu mu mazabu gaabwe kubanga kiri baakivaako kati mu ngeri ezo zombi eyinza okuba nga the majority balina kye basapootinga nga bano baminority balina kye baliko ekyawukana ku kyabali kiri kitwalibwa okuba nti kye kituufu naye n'ekyabano kisigala kikyalina eddoboozi era tukyogerako ng'ekigambo mu mazhabu ago oba ntegerekese bane ntegerekese esemukadoofu tugenda ku nsonga yakunaaba bigere si bwe kiri sheikh ku
nga tukyali ku nsonga eno, waliwo wagambye nti ekigambo ekisinga okwatiikirira deni n'ekigambo ekisinga okubeera ekituufu. Kati ekisinga okwatiikirira nadde ndowooza kye kiriko abantu abangi. Ate kiri mashuhuru kye kigambo kino tekubeerako kituufu na kitali. Wabula babeera n'ebigambo bibiri mu mazhabu. Babeera n'ebigambo ebibiri mu mazhabu nga byombi balaba nti bikola. Oba mutegerekese, nga byombi balaba nti bikola. Wabula nga mu fataawa zaabwe ne mu misomo gyabwe baimma bano ab'amazhabu ago, kiri kye baasinga okukola ki? Kye baasinga okusaasaanya n'okusomesa. Naye nga na kino weekiri bakitwala okuba nga kituufu ekyokulabirako. Nga bwe twogedde ku nsonga y'omutwe, Abamalikiya mashuhuru kyasinga okusaasaana kwe kuba nti nno okunaaba mu mutwe kikkirizibwa tekirina mutawaana. Wabula neekugamba nti Abamalikiya bano balaba nti kitamwa. Kati ontegedde bulungi? Balaba nti kikola ki? Naye nga ekiri mashuhuru balaga nti kikkirizibwa singa omuntu abeera akikoze era kimumalira naye kitamwa. Kati nakino ne kibeera nga weekiri so nga ate tekigaana kuba nti nno mu mazhabu g'Abamalikiya waliwo abasigalamu abatono nga bagamba nti nawankubadde nga nakiri mwagalo kitukakaatikako naye fino kino kyekyaffe kino kyekyaffe kiri kyammwe. Kati n'osanga nga Bamalikiya nga tugeze bayimamu 25 oba 2 kale nga bayimamu 2 bagamba nti kiri kikkirizibwa naye kitamwa kino kyekisinga obulungi ekyo ne kisaasaana. Kaakati baana abatono 10 bo ne bagamba nti muleme tujigikako bintu byammwe ekyo kyammwe newakubadde nga tuli Bamalikiya bannammwe naye ekyo kyammwe. Ekyaffe kigamba nti okunaaba mu mutwe tekikumalira olina kugusiimuula. Kati mu mbeera zombi kisobola ekigambo okubeera mashuhuru nga bonna bakyegasseeko nti kikkirizibwa naye nga nakino weekiri naye kiri ne banga kibasinga okusaasaanya oba okuba nti nno kiri kyasaasaana ne waliwo abatono ab'olubatu abataakigula nga tebaakigula kakati nga bali abaasaasaanya kiri balaba nti nakino ekyokuliriwa n'abatono kibaliko nakyo kisoboka naye nakiri kisoboka. Kati ebyo bibiri bya njawulo okuba nti kino kyekisinga obutuufu mu masala oba okuba nti nno kino kyekyasinga okusaasaanyizibwa. Bitegerekese bannaayo. Mashuhuru ye mufta bihi. Exactly. Baakigira nnyo baakiyita nnyo mu fataawa zaabwe ne mu misomo gyabwe baakyogeranga ne bakisaasaanya ne kibuna naye nga nakiri weekiri. Barakallahu fikum. Seeka kyeyino obitegedde? Naam Sheikh, barakallahu fikum. Wafikum barakallahu. Tugenze ku bigere. Tugenze ku bigere. Byebisembayo. Ebigere abamanyi babyawukanamu ebigambo bina. Ebigere bino mu kubinaaba oba okubisiimuula ku bibiri kiriwa Allah kye yalagira era kiriwa omuntu kyakyalina okukola ku bibiri abamanyi ne baawukanamu ebigambo biri bina. Bwe njogera ku bamanyi wano mba ntegeeza ba Ahlu Sunnati wal Jamaa siri ku Barafidha Abashiica
kubanga abo situbabalanga bamanyi ba busiraamu abashiica situbabala mu bamanyi ba busiraamu era okwawukana kwabwe tekubalwa nga kwawukana mu umma eno balina ekigambo ekyabwe ku nsonga y'ebigere bo bagamba nti ebigere kasita kakutanda n'obinaaba ewuzo ebeera nfu era bw'osaaza eswala ng'ogisaazisa wuzo eyo eswala nayo nfu kikyolina okukola ku bigere ng'oli mushiica olina kubisiimulako obusiimuuzi olina kubisiimulako busiimuuzi so si kubinaaba ekyo ky'ekigambo ekikola mu bashiica kale neno yizo kiwulira naye bali abashiica okwawukana kwabwe mu umma eno tekubalwa mu umma eno ey'obusiraamu tekubalwa kubanga bo ng'abashiica tebabalibwa kubeera mu basiraamu n'akamu n'ak'eddagala n'akamu n'ak'ettonde ensonga zaabo mpanvu eri abamanyi abamu abayawukana mu bashiica bano abairbadiya ne bano abazaidiya naye ebyo kukwata ssubi na tteete barakallahu fikum. Okay, tuddeyo ku nsonga y'ebigere. Tugambye nti ba ahlusunnati waljamaa ku nsonga y'ebigere okubinaaba oba okubisiimuula bayawukanamu. Ngambye eri baadhiya oba ibaadhiya? Kiri baadhiya, ibaadhiya. Aba ahlusunnati waljamaa mu kunaaba ebigere oba okubisiimuula bayawukanamu emiteeko ena. Bayawukanamu ebigambo bina. Ekigambo ekisooka bagamba nti ebigere birina kunaabibwa ebbanga libimala nga si bibikke nga si byambaze sitokisi oba ekintu ekirala kyonna birina kunaabibwa kasita biba nga biri open birina kuba nga binaabibwa ekyo ky'ekyobwetteeka kye tuteekeddwa okubikolako era nga ekyo kyekigambo ky'abahanafiya kyekigambo ky'abamalikiya kyekigambo ky'abashafiiya era kyekigambo ky'abahanabira bali nti Abdurahman bin Abi Layla rahimahullah yatuuka okuhaka al ijimaa ku nsonga eyo n'alaga nti basahaba bonna ab'omubaka alayhi salatu wassalaamu ensonga eyo bagyegattako nti ebigere birina kunaabibwa ebbanga libimala nga biri openi nga tebyambaziddwa kintu kyonna era ne Imamu Nawawi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala n'alaga nti ensonga eyo basahaba bonna bagyegattako era y'ensonga eriko abamanyi abasinga obungi ebigere biteekwa kunaabibwa kasita biba nga tebyambaziddwa kintu kyonna era ne al mustawrid rahimahullah n'alaga nti ensonga eyo yegattibwako abamanyi rahimahumullahu tabaraka wataala obujulizi bwe beesembesa besembesa ayiri mu suratul maida allah yagamba nti wamsahu biruusikum wa arjulakum emabegeeri allah subhanahu wataala yajja alaga biki bye tuteekeddwa okukola singa tuba tuyimiridde okuyimirizaawo esswala ekisooka yagamba nti fasiru ekyo bakiyita batya mu lulimi olwarabu ebeera fiiru nga fiiru eyo ya amuru kikolwa kyakulagira kikolwa ekyokulagira ekikolwa ekyo ekyokulagira bwe kijja kibeerako ne bamafuulu bihi babiri
asoka gogobaragira gogobaragira owokubiri kyebakulagira kyebakulagira kati wano Allah subhanahu wa ta'ala gwalagira olwedde yabadde yamukowodde dda nga tewali bwetaavu bwa kumuddamu ya ayuha alladhina amanu abange mmwe abakkiriza idha kumtum ila salati eyo sharuti eyo idha ya sharutiya idha kumtum ila salati bwe mubanga musituse okuyimirizaawo eswala faghsilu eyo amuru kiragiro wujuhakum munaabe mmwe ebyenyi byammwe abasituse okuyimirizaawo eswala ekyenyi kino olwokuba nti kiri mafuulu bihi kiteekeddwa kubeera nga kiri mansubu kiteekeddwa kuba nga kiri mansubu faghsilu wujuhakum wujuha eyo fatha yennasubu gye twogerako wano eyo fatha gy'owulira wujuhakum munaabe ebyenyi byammwe n'agamba nti wa aidiya kum era munaabe naki n'emikono gyammwe teeka arafa yatera ennyo okwagala oluwarabu nange kambuuzeyo akabuuzo awo nti lwaki nasubu wano lwaki nasubu wano bakozeseza fatiha ku wujuha kum ne ku aidiya kum lwaki nasubu bakozeseza fatiha wangi nasubu lwaki bakozeseza fatiha lwaki bakozeseza fatiha ne batakozesa naibu zaayo kubanga tewali dawaa'i za naibu tewali dawaa'i za nawaibu za nawaibu الله ekyo kisobola okuba ekituufu naye tekimatiza kituufu naye kati singa oli ajja n'akubuuza nti tewali dawaa'i za nawaa'ibu ziti watya nga teziriiwo zitya teziriiwo kuba ebigambo byombi biri sahih ebigambo byonna biri sahih ekyokubiri aidi eri matuufu ku wujuhu nedda njagala kusooka ettambulire ku wujuha kubanga kiri kitegeerekeka naye njagala wujuha lwaki takozeseza kasira lwaki takozeseza okulaga alama ya nasbu aslu ya alamaatu za nasbu ye fataha ezisigadde zikola nga nawaa'ibu za fataha idha da'ati alhaja singa wabaawo obwetaavu watabaawo obwetaavu tusigalako aslu kati wano obwetaavu tewali butya lwaki tebuliiwo bubaawo ddi bubaawo singa bubaawo ddi la hawla wala quwwata illa billah bubaawo ddi bubaawo ddi la ilaha illallah sibyerabidde nno nze
anti kakati munawaib mulimu ya unennuni si bwe kiri mu ya unennuni ezo zikola ku jamu eri mudhakkaru ng'eri saalimu si bwe kiri Naam. ne mubeeramu ne yaku n'ennuuni nga yeekola ku muthanna bwe kiri Naam. Naam. ne mubeeramu ne kasira nga yeekola ku jamu muannath assaalim bwe kiri Naam. Naam. kati jamu ya taksir ne mufrad ne mufrad ngeri sahih tukozesa fatha kati مكسر olwokuba nti الجموع ثم المفرد. kati olwokuba نتي nno وجوه ha oyo jamu wa taksir ne idea eyo nayo jamu ya التكسير tuba tugenda kukozesa fatha tuba tugenda kukozesa fatha oba kivuddemu bulungi kati nakiri kituufu nti waliwo dawaai za nasibu dawaai ze bategeeza nti jamu mudhakkaru saalimu si tazze jamu muannathu saalimu tazze tewazzeewo tathniya n'ebisigadde ebyandibadde bireetawo nawaibu ziri okuba nti nno zijja zinaabe omukulu ono fatha mu nsonga eyo oba kivuddemu bulungi نعم بارك الله فيك. kakati faghsilu wujuhakum munaabe ebyenyi byammwe wa aidiyakum n'emikono gyammwe ekyo seeka kyayogeddeko nti eyo atfu egino emikono bagiyunze ku ki bagiyunze ku wujuhakum kiba kitegeeza nti jige emikono jigenda kutwala obulamuzi bwe bumu n'ekyenyi Allah agambye nti munaabe ebyenyi byammwe olw'okuba nti ebyenyi bye bikolebwako ekikolwa ky'okunaaba bya fatiha munaabe ebyenyi byammwe n'emikono gyammwe kati emikono gino Allah n'agiyunga ku ki n'agiyunga ku kyenyi okulaga nti nno emikono gitaabaa kigoberera ekyenyi mu hukumu mu bulamuzi kigoberera ekyenyi mu bulamuzi kati bw'atuuse ku mutwe n'agamba nti wamsahu wuliriza wano n'agamba nti wamsahu biruusikum musiimuule emitwe gyammwe musiimuule emitwe gyammwe ekyo nakyo kiragiro wamsahu musiimuule biruusikum eyo ba ya ilsaq nga bwe twannyonnyola si ya badiya nga abahanafiya n'abamalikiya n'abahanabira bwe bagamba eyo ba tebangako ya badiya kubanga mu lulimi oluwarabu aslan ba teyina wejjira ng'ezze kulaga badiya wabula ba eyo ya ilsaq amakulu nti ekutegeeza nti ekintu kyonna omutwe gwonna nga bwe guli mugusiimuule so Allah agamba nti wamsahu bi ruusikum musiimuule emitwe gyammwe bwe weetegereza si eyo seeka gy'ataddeko akagundi akadaaira mu luganda kyeki akasaako yakasira eri majiruuru bilkasira eri majiruuru bilkasira biruusikum musiimuule emitwe gyammwe kubanga ruusa eyo gyebeera jamu attaksir musiimuule emitwe gyammwe biruusikum kati ate bweetegereza ebigere n'agamba nti wa aujulakum kati njagala seekarafa nga bw'atadde daaira ku buntu buno akaruusikum yandibadde akantira mu langi ndala n'akajja mu langi emyufu Karaba kaliwa. Lia.
وجوهكم أيديكم أرجلكم في رؤوسكم. Aha, kati kamaro kujao kana kana kaka tewan ngati kakiri kada. Bwana chagereza ujuha. Fatha mujira bivali nange ujuha. Aidia na yo fatha. Kati bwatu se kumutwe na gama tu wamsahu biru u si. Wamsahu biru u si eyo chi. Eyo kasira. Singe vigere vyari vya kusimurwa. Singe vigere vyari nga na vyobi. Ya kusimuwa kusimuwa Allah ya ndigambie nti wamsa ubiru usikum ewa uneberanga ya adfu nenge tusa kurasi nebikere ya kusimuwa tu andigambie tuwa arujuli kum kubanga na kugambie tino gundi al-adfu ewe tekeza nti al-ma'adfu teke tuwa kubanga etabaa Chibaji atwafako mumuchi mualiarabu eteke duwa kuwanga ebintu mina anti biri mu Arabu nyo sagala kwesa lu Arabu eteke duwa kuwanga ekoberera ngefanagana ne chibaji yungako mumperera mukuwerera kati wanempereze eri kukusini ya kasira Singa ebigere bino Allah yali alimukutegeeza nti bigoberera mutwe n'ebigere byandibadde byakasira ku laamu kubanga laamu yennyukuta esembayo ku kigambo arujula yennyukuta esembayo eno kumu ebeera gwamiru ebe eri mu tafsiru bagiyunzeeko buyunzi naye nga kyonga ekigambo kiba kikoma ku laamu na wali ekigambo kikoma ku siini ey'okumu giveeko ekigambo kikoma ku siini Kati Allah subhanahu wa ta'ala singa yali ayagala kukula ganti nebigere bisimurwa yali ayina okuba nti nno laamu eyagipula ya kasira esobole okufaanagana n'omutwe awo olyokwotegere nti bifaanaganye mu hukumu kubanga era bifaanaganyiza ne i'rabu ne i'rabu eyawukanye ebigere nebitwala i'rabu ya kyenyina mikono omutwe gwo ne gusigalawo gwokka nga gweyawudde gwina i'rabu yaago egweyawulidde Omutwe ne gusigala nga gwakusimula busimuzi. Wamsahu bi ru'usikum bwatuuse ku bigere n'atuzza ku i'rabu y'ekyenyina ki n'emikono n'agamba wa arujula n'atagamba wa arujuli kum ila al-ka'bayn. Bannaye nnyonnyodde nnyo naye mubitegedde. Seka. Sebo. Okuyingiza kwe. Okuyingiza kwe ki okuyingiza kwe statement wa msahu biru usiku makati gabi ne bidala byonna eki kituwapa ida ya tartibu era twachogerako o masha twachogerako echo nti echo chali chikulaga tartibu njoteko okubiri okubiteka mu order nga Allah yabiteka mu order nota sioka kunaba bigereno loko simu ro mutwe oyina biteeka mu oda Allah gye yabisaamu. Barakallahu feekum. Naye nga kiricho mukitegedde bannange tukyali ku bujulizi bw'abamanyi bano abagamba nti ebigere Allah yatulagira kubinaaba era tulina kubinaaba ebbanga lye bimala nga tebyambaziddwa kintu kyonna so si kubisiimuula obwo bwe bujulizi bwabwe nnamba emu bagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala ebigere yabiwa i'raabu yabiwa empeerera efaanagana n'empeerera y'ekyenyina emikono kiba kitegeeza nti ebigere bitwala obulamuzi bwe bumu n'ekyenyi era bitwala obulamuzi bwe bumu n'emikono kikye tukola ku kyenyi n'emikono Allah yatugambye kubinaaba kiba kitegeeza nti n'ebigere tulina kubinaaba kubanga byatutta empeerera y'emu n'ekyenyi n'emikono kiba kitegeeza bigenda kutwala obulamuzi bwe bumu n'ekyenyi n'emikono byonna birina kunaabibwa so ng'ate gw'omutwe Watu temperera ndara wa msahu biru usikum. Singa Allah vikere ya rea gara tubinaabe. Yandigamye tu wa msahu biru usikum wa arujuli kum ila lkaabai. Pane mutegede. Naam, Sheikh. Maniki ya senu. Oruwa bantu wa umuwe na ingite.
nasoso okwetegereza naye ate ndaba kati sibalaba ndaba bagenze waliwo ebintu ebikusukkako n'olaba nga mu butuufu ekikutaasa kiraasi kugiddukamu ogiveemu osobole okwewonya ekibabu nasomesaako nahawu mu bawalimu enewaffe nagenda kulaba nga bawalimu tebakyajja mu ddalasa omukwomu nga tebajja bawulidde kati waliwo be nalabye wano ng'eddalasa etandika naye sikyabalaba tube mu nahawu era seekaarafa gwe oli musajja nnyo asomesa swarufu ne nahawu tugende ku bujulizi namba bbiri obujulizi namba bbiri amanyi wano webeesembesa bagamba nti baswahaba bonna abalipootinga engeri omubaka alayhi salatu wassalaamu gye yafunamu wuzu bonna baalaga ngaebigere sallallahu alaihi wasallama yabinaaba ebbanga lye byamala nga si byambazibwe nga si byambaze nga tebabyambaziza yabinaabanga alaihi salatu wassalaamu omuli hadithi ya Uthman bin Affan eri mu sahihu al-Bukhari nja tuleegamba nti thumma ghasala rijlahu al-yumna ila al-ka'bayni thalathan thumma ghasala rijlahu al-yusla mithla dhalika yanaaba okugulu kwe okwa ddyo awamu n'obukongovule bwako ekyo nga yakikola emirundi esatu then oluvannyuma n'anaaba n'okugulu okwa kkono mu ngeri y'emu efaanagana ne bwe yakoze okugulu okwa ddyo amakulu nti nako okwa kkono yakunaaba emirundi esatu ng'anaabiramu n'obukongovule waliwo riwaaya endala eri enjatula endala eri mu sahihu muslim yeegamba nti thumma ghasala kilta rijilaihi ila alka'bayni thalatha yanaaba ebigere bye byombiri awamu n'obukongovule bwabyo emirundi esatu yanaaba ebigere bye byombiri awamu n'obukongovule bwabyo emirundi esatu yabinaaba ne wabeerawo hadithi ya Amr bin Abasa eri mu sahihi muslim ne mu bitabo bya hadithi ebirala naye tugenda kwesanya tula imam al-Baihaqi rahimahullah yagamba omubaka alayhi salatu wassalam nti thumma yaghsil qadamaihi maa alka'bayni thalathan oluvannyuma anaaba ebigere bye omuntu afuna ewuzu anaaba ebigere bye awamu n'obukongovule bwabyo emirundi esatu kama amarahu llah nga allah bwe yamulagira amakulu nti allah subhanahu wataala yatulagira bigere kubinaaba ekyo mubaka alayhi salatu wassalaamu akiggyeyo mu sitatimenti eri kiriya nti thumma yaghsil qadamaihi maa alka'bayni thalathan kama amarahu llah oluvannyuma anaaba ebigere bye byombiri awamu n'obukongovule bwabyo emirundi esatu nga allah bwe yamulagira eyo statement erimu okulaga nti allah yatulagira bigere kubinaaba so sikola ki so si kubisiimuula n'obujulizi obulala bannaffe abo bwe beesembesa ku kigambo kyabwe ekigamba nti ebigere twalagirwa kubinaaba era tetuteekeddwa okukola ku byo singa bibeera nga biri open nga tebyambaziddwa kintu kyonna tulina kubinaaba so si kubisiimuula ekigambo ekyokubiri masala nga tumaliriza bo bagamba bano nti ebigere ekyobweteekwa ku byo mu kufuna ewuzu kubisiimuula nakugambye nti bino tubiyingizaamu barafidwa abo si bannaffe tuli ku baalusunnati waljamaa abamu bagamba nti ekyobweteekwa ekirina okukolebwa ku bigere kubisiimuula so si kubinaaba era ekyo ekigambo kiripootingibwa okuva ku Ali bin Abi Talib kiripootingibwa okuva ku Ali bin Abi Talib wabula
aliyo ye kigambo ekyo kikadde fatuwa ye nkadde fatuwa ye nkadde fatuwa ye mpya eyawukana ku ekyo ekyokuba nti ebigere bisimulwako busimulwa fatuwa ye mpya nga bwe ripotingibwa yagamba Ali bin Abi Talib rahimahullahu tabarak wa ta'ala nti ighsilu al-aqdama ila al-ka'bayn ebigere mu binabe awamu n'obukongovule bwabyo kiri ekigambo yakiriko radiyallahu anhu naye oluvannyuma n'akivaako nadda ku kigambo kya banne radiyallahu anhu sahaba owokubiri alipotingibwa oba agambibwa okuba nti nali ku kigambo ekyo ekyokuba nti n'ebigere tusimula bisiimuule situbi n'aba ye Ibuni Abbas radiyallahu anhuma yagamba nti nno ma ajidu fi kitaabillahi illa ghaslataini wa mashataini mu kitabo kya Allah sisangamu okuggyako okunaaba kwa ennaaba za mirundi ebiri n'ensiimula za mirundi ebiri nga kikyategeeza nti mu kufuna ewuzu Allah subhanahu wa ta'ala yatulagira ebintu bibiri ebinaabibwa era n'atulaga ebintu bibiri ebisiimulwa ebinaabibwa ebibiri byebiriwa ekyenyi n'emikono ebisiimulwa ebibiri byebiriwa omutwe n'ebigere ekyo kyali kigambo kye Ibuni Abbas radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu wabula oluvannyuma naye ekigambo yakivaako yakiriko nga bw'owulidde naye oluvannyuma ekigambo n'akivaako era kiripotingibwa okuva ku ye nti yawulirwako ng'asoma suratul maida eyo n'atuuka ku aya eyo n'asoma nti wamsahu biruusikum wa arujula n'atasoma nti wamsahu biruusikum wa arujuli okusoma kwe nti wamsahu biruusikum wa arujulakum kyali kitegeeza nti avudde ku kigambo kye kiri ekyokuba nti ebigere bisimulwa busimulwa nadda ku kigambo kya banne baswahaba banne kye baaliko ekyokuba nti nno ebigere tubinaaba bunaabi era ekigambo kye kimu ekyo kyogerwa ku Imamu Ash-Sha'bi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala naye abamanyi abo barondebwayo buki barondebwayo burondebwa ababiri kubo ekigambo baakiriko naye ne bamala ne bakola batya ne bamala ne bakivaako wabula ye Imamu Ash-Sha'bi rahimahullah ekigambo ekyo siina we naalabye nti yakivaako siina we naalabye ng'akivaako rahimahullahu tabaraka wa ta'ala ne Imamu Ibn Jarir Tabari rahimahullah ali ku kigambo kya Imamu Ash-Sha'bi newakubadde ng'ate ye alinayo ekigambo ekyokumeka alinayo ekigambo ekyokubiri naye nga ekyo nakyo kyali mu bigambo bye rahimahullahu tabaraka wa ta'ala kati simanyi oba kino ekyokubiri yakifuna luvannyuma lwakuva ku ekyo oba byombi yabisigaza nga kiri wekiri nga nakiro wekiki nakino wekiri kye tugenda okulaba naye nga ali muhimu nti ali omu kwabo abali mu kigambo ekyo rahmatullahi alaihi bali ababiri basahaba baakiriko ne bamala ne bakivaako Ali bin Abi Talib ne Ibuni Abbas bano ababiri sinnafunayo wantu wonna wendabanga ekigambo ekyo bakivaako ekyo ekigambo ekyokumeka ekigambo ekyokubiri masala obujulizi bwe beesembesa bwe buliwa beesembesa aya eyo yennyini wabula nga bwe batuuka ku arujulakum bo bagamba nti wa arujulikum ila alkaabain amakulu nti bo mu kusoma kwabwe bagamba nti fasiru wujuhakum wa aidiyakum ila almarafiki wamsahu biruusikum wa arujuli mu kifo ky'okugamba wa arujula bo bagamba nti wa arujulikum awo mu mbeera eyo ebigere ne baba nga babi atwafye ku mutwe ne baba nga babiyuuze ku mutwe amakulu nti ekikolebwa ku mutwe kyekikolebwa ne kuki kyekikolebwa ne ku bigere mu mbeera eyo era bo ebigere nga bwe tulabye baali balaba nti birina kusiimulwa busiimulwa so si kunaabibwa wabula basahaba abaakiriko baakivaako ne badda ku kigambo kya jumuhuru ekigambo ekyokusatu masala era nga kyekiddirira ekisembayo bagamba nti
omuntu nasoke na kino ndowooza nti omuntu wa ddembe okulondawo ekimu ku bibiri kyabeera ayagadde. Omuntu wa ddembe okweronderawo ekimu ku bibiri kyaba ayagadde kyayagadde kyakola bw'ayagala kunaabaana be wuzuye entuufu insha Allah, bw'ayagala kusiimuula busiimuuzi n'atanaaba akole ekyo yalondawo ku bibiri akole ki. Ekyo ekigambo ekyo ekigambo kyekimu ku bigambo bya Imaamu Ibn Jarir Tabari, kyekigambo kya Hasan al Basri, kyekigambo kya al Jubai rahimahullah, al Jubai rahmatullahi alayhi, Hasan al Basri, al Jubai, Imaamu Ibn Jarir Tabari, waliwo omulala gwe nerabidde bali bana naye omulala ndabika nga mwerabidde rahimahullah. Abali ku kigambo ekyo ekyokuba nti nno omuntu wa ddembe okukolako kyaba ayagaddeku ebyo bimeka ku ebyo ebibiri, wa ddembe okukolako kyaba ayagaddeku ebyo bibiri, kubanga bo balabanga qiraa egamba nti wa arujulakum ntuufu, ate ne qiraa egamba nti wa arujulikum nayo nki nayo ntuufu. Kati mu mbeera eyo omuntu wa ddembe okunaaba ebigere ng'afuna ewusu, ate wa ddembe okubisiimuula kubanga ensoma zombi ki, ensoma zombi ntuufu nga bo bwe balaba abamanyi abo rahimahumullah tabaraka wataala. Ekigambo ekisembayo mu masala ago kyekigambo ekigamba nti nno omuntu byombi ateeka obikola ebigere abinaabe bw'amala obiraba ate abisiimuule byombi abigatte abikole lumu. Ekyo ekigambo ky'abavahiriya, ekyo ekigambo ky'abavahiriya bo balaba nga byombi oteekwa bikola, bw'okolako ekimuuzu si ntuufu, oyina ebigero binaaba ate bw'omala obinaaba obisiimuule, oba okubisiimuula bw'omala okubisiimuula obinaabe byombi oteekwa bikola. Abavahiriya bo balaba bw'okolako ekimuuzu nfu. Ebyo ebigambo bye tulina mu masala biri bina, ebigero binaaba kyekyokweteeka ebbanga nebimala nga biri open si byambaze. Ekyokubiri oteekwa bisiimuula, ekigambo ekyo tulabye nga kyasigalako abantu babiri Imaamu Shaabi ne Ibn Jarir Tabari muzimu ku njogera ze. Ekyokusatu nti omuntu wa ddembe okulondawo ku bibiri kyakola ki kyayagadde, kyekigambo kya Imaamu Hasan al Basri, kyekigambo kya al Jubai rahimahullah ne Ibn Jarir Tabari mu kigambo kyekyokubiri. Ekigambo ekisembayo ekyokuna nti byombi oteekwa okubikola, ekyo kigambo ky'abavahiriya, ekyo kyekigambo kyaba avahiriya byombi oteekwa kubikola. Wabula okusinziira ku bujulizi ekigambo ekituufu kyekigambo ky'abamanyi abasinga obungi nti ebigere tulina kubinaaba ebbanga nebimala nga tebyambaziddwa kintu kyonna. Ddiro tulina okubisiimuula, tulina kubisiimuula nga byambaziddwa, eitha nga byambaziddwa stokisi oba nga byambaziddwa hufu oba engatto nga bwe tujja okulaba, oba engatto nga bwe tujja okulaba kasita zibanga engatto ezo zibikka ekitundu kyonna ekinaabibwa. So omuntu waba nga alina kyayambadde mu bigere lwasiimuula nga tukozesa obujulizi obuliwo obukkiriza omuntu okusiimuula singa aba alina kyayambadde mu bigere. Wabula singa ebigere bibanga byereere nga tebyambaziddwa kintu kyonna, omuntu ono ateekwa okubisiimuula afu anateekwa okubinaaba ebbanga ebigere ebyo nebimala nga biramu, ate nga ebigere ebyo tebyambaziddwa kintu kyonna ateekwa kubinaaba, nga mu kubinaaba anaabiramu n'obukongovule, obukongovule nabwo ateekwa okubunaaba. Ntegerekese bulungi? Amma bano abasigadde nga bwe tulabye ebigambo byabwe abamu tebiriiko kwetegereza, abamu ebigambo byabwe tebiriiko kwetegereza, kati nga abavahiriya
baya galoku katobu juli sinenga tajima mkatamu na mutufu situfu baya galoku juli zokubu kata nenge ngata jebabu kata musietufu ateba nafibari abaga matomutu wadembo kwe sali ocha abaya kate nabo nebaga galoku katobu juli zi nenga tajibabu kata munga siye entufu baya galoku wata kiraa ya wa au jula kubu ne wa au juli kumbabi kate zombi kiraa wezini entufu zombi kiraa wezini entufu esoma zombi wezini entufu neule maina wekolera wano Allah wagamati wa arujulakum abali kutegeza tebikere binabi wa arujulikum omubaka natunyonyola diwe kora atunyonyola atya atunyonyola nga yamba destok sizo bakufuze nagamba al-mughira bin shu'bah da'ahuma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn wa masaha alayhima kufuza gazireke mu bigere to nyambura bigere kufuzireke mu nazamba dentu kufu atenga nange ndi mutukufu nasimu la busimu zikukuzo kubanga yali ina cha yamba dimchi wabula bulu yalabu wanga kunga ebigere biri open byerere tibyamba zidwa kintu chonna yanabanga binabe jiro yasimu ranga kubigere bye nga mulimu ekirimu kata one tulaga anti nokera aya wa ujuliku nabi yajikoze sanga kubigere bye nga byamba zidwa kera aya wa ujuliku tukamba okusimula nabi yajikoze sanga kubigere bye nga byamba zidwa wabula qiraa ya wa arujulaku nabi yajikoze sanga kubigereye ngabiri openi ngatebyamba zitwa kintu chonna nabinaga so bano bayagala okugatta obujulizi naye ngateje babugattamu nga si ntuufu okusinziira ku omubaka alayhi salatu wassalamu ye byombi gye yabikolamu baneetegerekese bulungi Naam Sheikh. Chesembya yo kubigere. Chesembya yo kubigere. Cha kubanti ebigere bino bwe tubanga tubinaba tutekeddwa okufubwa okulaba nti tutekeddwa okuba nti tufuba okulaba ng'ebigere bino tubinaaba ne tulabiramu n'obukongovuli obukongovule tuteeka obunaaba Allah okugamba nti ilal kaabain yali tali mu kutegeeza nti akakongovule we katandikirawo oba okuma mu kunaaba ebigere aa yali ali mu kutegeeza nti n'akakongovule kanaabiremu onaabe ebigere byo n'obukongovule obunaabe nga bwe tulabye omubaka alayhi salatu wassalaamu hadithi ya Amr ibn Abasa رضي الله عنه ومبكى عليه الصلاة والسلام وقامتين ثم يغسل قدميه مع أي مع رمكتن ينولا تقامبو تشاء الله تقامت إلى الكعبين أي إلى نيبا تكتكيزا منتهى وانو ارتكي دوك فما آه تريم كتكيزا وانو تريم كلا غاية وانو ارتكي دوك فما وانو bobori mukunaba bigere akakongovule katandikira wo ino kuma asiye limukutegeza wabule limukukutegeza nti limukulaga maiya nti bobori mukunaba bigere n'obukongovule bunabiremu onaabe bigere byo awamu n'obukongovule bwako ekyana kitunyonyola mubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama agambye ti thumma yaghsilu qadamaihi maa alka'bain thalathan kama amarahu Allah oluvannyuma anaaba ebigere bye byombiriri awamu n'obukongovule bwabyo emirundi esatu nga Allah bwe yakola atya nga Allah bwe yamulagira okujjako Zufaru rahimahullah omuhanafi yagamba nti no obukongovule siteeka okubunaaba ng'omuntu afuna ewuzu naye ekigambo kye ekyo akiriko bw'atya akiriko bw'omu okwawukanako ne ba ahli sunnati wal jamaa abasigadde bonna abasigadde bagamba nti obukongovule uteekwa kubunaaba okujjako ye Zufaru oyo Alhanafi rahmatullahi alaihi kyensembyayo ku bigere twayogera ku mikono nti omuntu wa ddembe abaffe omuntu akkirizibwa okusooka okugulu okwa kkono n'alyoka anaaba okwa ddyo
kitwayogera ku mikono kitwogera ne ku bigere kitwayogera ku mikono kitwogera ne ku bigere ekirala obobanga onabe bigere kakasa atino oyisa olugalo oloruno al-khinsaw luise wakati w'obugerebo boti wakati w'obugerebo boti ngobaddo limukufuna buzu ngobaddo limukufuna buzu yo sunna muhadithi ya al-mustawrid ibn shaddad رحمه الله رضي الله تبارك وتعالى عنه أقام جنبك محمد صلى الله عليه وسلم جنبك عليه الصلاة والسلام كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا توضأ جنبك عليه الصلاة والسلام بيرين غافنا إيوزو جنبك عليه الصلاة والسلام بيرين غافنا إيوزو يدلك بين أصابع رجليه بخنصري يرين غافوتا wakati uobugerebwe akozesa al-khinsab obwebumu ku bujulizi by the way bannaffe bali abasosebwe besembesa okulaga nti ebigere binaabibwa bunaabibwa sibisiimulwa busiimulwa kubanga mu kusiimula temubeeramu dalif temubeeramu kukuuta temubeeramu kukuuta ekyokubiri omuntu ng'asiimudde busiimuzi bigere twaliwo obwetaavu bwa kuyisa lunwerwe luno wakati waki afwa nasu yeeno wakati wa bugere ng'atosiimudde busiimuzi naye omubaka alayhi salatu wassalaamu bwe yalinga anaabye ebigere bye alayhi salatu wassalaamu yalinga ayisa olugalo lwe luno olwetuyita olwa nasfi wakati w'obugere bwe alayhi assalatu wassalaamu twakiraba dda ne muhadisa ibuni abbasi radiallahu tabaraka wataala anhuma ombaka muhammadi salallahu alaihi wasallama yagamba nti idha tawadda'ta bw'obanga ofunye ewuzu fakhallil baina asaabici yadaika wa rijilaika yisanga olugalo lwo wakati w'obugalo bw'engalo zo n'obugere bw'ebigere byo hadithi ya ibuni abbasi radiallahu tabaraka wataala anhuma sunna eyo eyokuba nti nno oyisa olunwe naswe eno wakati w'obugere bwo ngobadde ofuna ewuzu barakallahu fikum nayo nkulu kyensembyayo ku bigere omuntu bw'oba ng'obadde ofuna ewuzu kakasa nti ekisinziiro kifaako n'olubuto lw'ekigere kyo olubuto lw'ekigere lwe luliwa eno wansi w'ekigere ekigere kye kirinnyira kakasa nti ekisinziiro kibunye kyonna amazzi ate ne wansi w'ekigere eno gye kirinnyira naye okakase nti wagezeeyo amazzi ombaka muhammadi salallahu alaihi wasallama muhadithi eva ku baswaba basatu jagira bamaaso eyo gyeri hadithi ya abu hurairata enjatula ze zaawukana حديث يا ماما في عائشة رضي الله تبارك وتعالى عنها نسوهابا يتوى عبد الله بن عمري بن العاص رضي الله عنهما بقى باب النابو جنبك محمد صلى الله عليه وسلم يقام تويل للأعقاب من النار ببن رزيبير ما بكين دا كتوسي وقوابو أبافو نيوزو بسنزيرو بيابوي نبتبي منيباز انجاتو لنقام انتزاو كانا enjatula ya abu hurairata radiallahu anhu abu hurairata yagenda mu bifo batabiina bwe bafuniranga ewuzu abasiraamu bwe bafuniranga ewuzu kati abu hurairata n'agendayo kati mu kugendayo ne yeetegereza bonna nga bafuna ewuzu bonna n'abatula hadithi tujagira ba mubujjuvu bwa insha allah naye nkubirira ku biro olw'obudde n'abeetegereza bonna bonna n'abeetegereza bwe yamala n'agamba nti nno asbighu lwudu bannange mufune ewuzu nga mugijjuza buli wateekeddwa okgenda amazzi mukakase nti gagendawo fa inni samitu rasulallahi salallahu alihi wasallam yaqul nawulira nze omubaka muhammadi salallahu alihi wasallama ng'agamba nti wailun lil aqabi min annar ebibonerezo ebiruma bigenda kubeera ku abo abafuna ewuzu ebisinziiro byabwe ne batabibunya mazzi ne batafaayo okkakasa nti n'amazzi gatuuse bwe gateekeddwa okukola ki bwe gateekeddwa okutuuka eya aisha alina mwannyina bali omuyita abdurahman nga bwe twamulaba mu kusenya abajjukira hadithi y'okusenya barakallahu fikum kati mwannyina oyo lumu yali mu maka ga aisha radiallahu tabaraka wataala anha obudde bw'okufuna ewuzu ne butuuka okugenda okuyimirizaawo eswala n'atumya amazzi ne bagamuleetera n'afuna ewuzu nga mama waffe aisha radiallahu tabaraka wataala anha alaba bwe yamulaba n'amugamba nti ya abdurahman ya abdurahman owange gwa abdurahman asbighi lwudu funa wuzu nga buli kiyungo okibunya amazzi amazzi we gateekeddwa okutuuka kakasa nti gatuukawo nawulira nnabbi naye n'amusomera hadisi
Eya Abdullah ibn Amru radiyallahu anhu bali mu rugendo obudde bw'eswala ya lasiri ne butuuka obudde bw'eswala ya lasiri bwe bwatuuka yafuwa ne bwagala n'okuggwako bwatuuka ne buyitako ne butuuka okwagala okuggwako baswahaba ne bafuna ewuzu bwe baatuuka ku bigere basiimula bisiimule nga bampapiriza basobole okudduka basaale ng'obudde tebunnaba kuba nti nate buggwerako ddala omubaka alayhi salatu wassalaamu n'abalengera yaliko wala فنادى بأعلى صوته ناريوكا كورا حديثين نمو صحيح البخاري إمام البخاري يجيتك مكتاب العلم إيران سبيل أن توبا يحديث سوكرا دل مكتاب العلم إيه نغانا كانت ومونتو بابا غالي مكسو مسائنو وكوز ستوبو سينغا إيه نغا نغير يانجي توبو غامبا إيه توبو سي يانجي ليري بسنة أولي توبو سي يانجي ليري بسنة كتي فنادى بأعلى صوته nakozesa eddoboozi lye esitufu erigenda ewala sallallahu alaihi wasallama n'agamba nti wailun lil aqabi minan nar n'akiddamu emirundi emeka n'akiddamu emirundi esatu so bwobanga ofuna ewuzu kakasa nti nekisinziiro kino na buli wantu wonna wateekeddwa okugenda amazzi ku kigere kyo gagendawo wansi w'ekigere eno hadithi eri musnadi gwa Imam Ahmad ngeliko ziyade gama tu wailun lil aqabi wa butun lil aqdam minan nar wailun lil aqda wailun lil aqabi wa butun lil aqdam minan nar hadithi al-musnad kwa Imam Ahmad mumbaka alayhi salatu wasalamu agama ati bonereze biruma bigenda kusiwa kwabo abaraga jalire bisinziru ne bitagenda ko mazi burungi ne wansi we kigere ne wansi we kigere so bango ofune uzu kakasa ntino amazi wetegereza buli wa munti katenzewo kakati ndowooza wuzu yonna tugimazeeyo tugenda kutandika okulaba hadithi ezo hadithi ya Uthmani tugirabe hadithi ya Abdullah ibn Zaidi tugirabe hadithi ya Nu'aym ibn Mujmir okuva kwa Abu Hurairah tugirabe naye tetugenda kuzinyonnyola nnyo kubanga byonna ebyetaagisa okwogera ku wuzu tulyogeddeko tusigazza kintu kimu kyokka kye twogeddeko ku wuzu nsonga ya dduwa omuntu gy'asomanga amaliriza okufuna ewuzu dhikiri eyo tujja kugira balwayo nga tumaze okuyita mu hadisi zino insha Allah tulabe sifa engeri omubaka alayhi salatu wassalamu gye yafunamu ewuzu okujja kuno walwayo nakyabuuza naye nkakasa nti ebisinga obungi tubyogedde bw'aba alina kyabuuza kibuuze mu ddakiika entonotono ate tuluyite olunaku نعم توالي ببوزو وكجا كونزي ببوزا موانو نكولا بچيري نعم السلام عليكم ورحمة الله عليكم السلام ورحمة الله وبركاته جي واريكو شيخ وفوتيوه قال الشيخ عبد الكريم كيف اسمه؟ بعد ما تقول لنا ايش هو كان نوم سمو اسمه هنا الشيخ يقول لنا انت الدين تو شوف كيف فلا يوم ما سو كتينا بوجوريزي انت tewali nsonga muntu emusalisa sala ya maaso era natusaba obujulizi kubanga namugamba ndaba bamasheekhe abakikola tuba tugenze tutambudde eŋŋenda eyo kati simanyi nsaba kuntangazaamu awo nsonga eyo mpanvu muuko eyinza okututwalira tayimu kituufu mulimu enjawukana mbamanyi naye nga ekigambo ekituufu kwe kuba nti nno omuntu akkirizibwa yagambye atya yamupulire okusika eswala y'omumaaso asiri n'ogisalira mbudde bwa dhuhuri naam naam ekyo ekyo kituufu waliwo abakyogera naye tujja kukyogerako enkya kyetujja okutandikirako nga sinaba kutandika kyetugenda kwogerako nkya tujja kukitandikirako enkya obudde bwegenda kutugendako inshaallah
Naam, tawali vizuri. Barakallahu fiik. Mbade njaka lebi uzo nga vya. Kabike nda kuwa nukuru wanga fauzani kwa ya nukule bibi. Dakika, naam, tawali vizuri. Ewali. Eyo malaka nge ya Fauzani evamu iri mu kuba mpitirivu Nga neba asomesa nabo iri mu mpiri. Oh, Naye bw'aba mashallah. ng'omuntu akyagatta bugasi nnyukuta n'awulira ku fatuwa za Fauzani ebintu biyinza okumutabukako kubanga waliwo lwe bamubuuza ekibuuzo n'agamba nti hadha wawe hadha wawe ekyo kiri kiriya naye nga takyanukudde nga takyanukudde seeka gampa ekyokulabirako ما حكم حلق اللحية نيجو تشينا كورا نقا هذا واضح تشينا مراج توم توكسارا كي تشريفو هذا واضح تشيري كيريا نبابوزي تشيبوزي تشيرا أغاتي وبانغو غاتا وغاسي ووايا إيجي غابو باتو تشيبو ديمبروتي ebibuuzo walabika abasiraamu tebalina kampiseewo meseji yange eno mudakiika satu insha allah omuzindaalo nguddize seeka arafa insha allah bannange kitalo nnyo era kitalo ddala okuba nti nno twafiirwa nga abasiraamu be Uganda ne umma yonna okutwaliza ewamu mukadde waffe Sheikhe Sulaimani Nkata bwe tutakyasobola kugamba nti hafidhahullah okuggyako okugamba nti rahimahullah saba Allah subhanahu wataala amusaasire kulwa abasiraamu n'obusiraamu bonna okutwaliza ewamu ekituufu kiri nti y'omu ku bantu abatono omuntu b'asobola okutunula mu bulamu bwe ne yeegomba okufa nga bwe yafudde nkiddemu kitegeere y'omu ku bantu gw'osobola okutunula mu bulamu bwe ne byakoze ne weegomba nti mu butuufu bwe kubanga nange kufa awo mba sitoma Sheikh Sulaimani Nkata mu kufa kwe talina kyatoma takukkuluma era nali wano lumu nalina abawalimu be nali nabo wano mu Sheikh Kasimu ne baseeka abalala timbamanyi beenu ne mbaga nti bannaye mbabuulire omusajja oyo yakuba abawalimu be Uganda bonna bbusu omulimu gwe yakola mu Uganda wano ogw'okuvunula Kulaani mu ddoboozi yakuba abawalimu bonna bbusu ekisooka kye yakola si kyangu nti n'omulala ajja kujja akikole Kulaani okugivunula bannaayo okuva ku ddiba paka ku ddiba si kyangu mu ddoboozi si kyangu era baseeka basomesa tafsiri eyo basomesa n'endalasa zituuka wakati ne zikoma naye okuvunula Kulaani okuva ku Alifaatiha paka ku Nnaasi mu ddoboozi wane waffe Uganda si kyangu naye yakikola osobola kati aseeka waliwo Kulaani yaseeka Burazaki Matovu mu buwandiike yesi yaliwo naye abantu abasinga obungi wane waffe Uganda 9 ku 10 si basomi
Siba somi awamu tebamanyi kusoma abalala bamanyi okusoma naye kubagayaza katagenda kufuna time kwata Qurani nti abikule bwata alabe aye na makulu ga abadani wabula bawuba okuwuliriza ate kyenda ku kikumi bawuliriza kyenda ku kikumi bawuliriza okategedde n'atamanyi kusoma asobola okuwuliriza n'omugayaavu mu kusoma awuliriza Qurani n'agiteekako wali Suratul Fatiha ne bagivunulanga awulira nakwate essuula endala ng'awulira gisamba yonna ne bagivunula ng'awulira ekyo kyanguyira abantu oli asobola okuba ng'ali mu kuvuga mu mmotoka ye ng'eri awuliriza kundi tafsiri bwe bavunula naye tasobola giteeka bw'ati ku dashboard n'avuga ng'eno bw'akola atya ng'eno bw'asoma kakati ekituufu kiri nti omusajja oyo ogwo omulimu gwokka gwe yakola ne bwoba n'abaawo seeka omulala avuddeyo n'ajja n'avunula Qurani yonna ajja kuba akutte kyakumeka ajja kuba akutte kyakubiri seeka kyeswa Qurani yagivunula mu ddoboozi naye waluwiza n'okuba nga mbadde tekumanyi nti kyeswa yavunula Qurani mu ddoboozi tewulikikwa yadde toyina nawe ogenda giwulira toyina nawe ogenda giwulira ekyokubiri okugaziya seeka nkata kwe yateeka mu tafsiri ye si kwe kwa seeka kyeswa si kwe kwa seeka kyeswa era bw'obanga ebintu bino eby'okusoma obadde obimanyi bulungi osobola n'okulowooza nti seeka kyeswa alina we yali asoma ng'eno bw'avuunula alina we yali bye yali avuunula yali alina w'abisoma naye ono seeka nkata ye oba omuwuliriza owulira nga kye yali avuunula kyali kiva wano wano byanjawulo naye yaseeka kyeswa talina n'awejuwulira so ng'ate bonna bavuunula okitegedde so baganda bange omusajja oyo omulimu gwe yakola teyeetaaga seeka eddoboozi lifuddemu awo seeka nkata bye yakola byennyini bimwegambira nti rahimakallah mwene munaba temwogedde byennyini bimumala byeyakola bimumala byennyini bimumala bimumala abantu eno waffe waliwo ebintu ebimu byebatafaako nnyo omuntu ukwate ekitabo kya fiqihi okivuunule biyitirivu bingi mu kisaawe okwate ekitabo kya hadisi okivuunule ebyo abantu babifaako nnyo wadde naye Qurani Qurani abantu bagifaako olufa luyitirivu naye tetukyasobola kufuna mukisa ogwo seeka nkata gwe yafuna ne bonaaba ogivuunudde ojja kuba wooku eyinza n'obutafuna mukisa gusaasaana nga yaseeka nkata bwe yasaasaana abantu abamu bawulirizanga Qurani yaseeka nkata nga balowooza nti nkata yafadda ninga gyali mulamu emityana nga balowooza yafadda ani gwayogeddeko wano seeka wakaifala wahuwa min almahiri bilqurani ani seeka gwayogerako wano oyogera ku seeka kifa seeka kyeswa mahiru bilqurani yesimye nnyo engamba nti abadde nga baseeka nkata obadde ogambye nti yeesiimye nnyo neŋŋamba ayinza ty obuteesiima ng'ali mbakako ensa mu kukola owulidde kakati bannange ebyo byensiiba mbagamba wano bulijjo nti buli muntu okyali ku nsi kuno naye ekiseera ky'okugivaako kigenda kutuuka naye ddala ddala bwe bweweetunula mu kiki ky'okoze ng'okikoledde busiraamu si basiraamu wabula ng'okikoledde busiraamu nga hidima omulimu gwo olwoolwo oyo ogipuleyinze ku busiraamu n'obaako siteepu gy'obutwalako ne buvaayo bubadde ne bugenda mu maaso eitha busiraamu bwa mu kitundu mw'owangaalira oba busiraamu bwa ku muzikiti w'owangaalira oba busiraamu bwa Uganda yonna kiki ky'okoledde obusiraamu Allah oluvannyuma lw'obukuteekamu obusiraamu ne buvaawe bubadde ne bugenda mu maaso mu kukulaakulana
either mukukura akura na mukumanya oba mukukura akura na mu development oba kukura akura na mu nteka teka kiki kyokoledde obusiraamu mukububeera muku busigaddewo wabusanga oba buzze buzzi mabega era kyenzize ngamba gamba ebbanga lyonna nti buli musiraamu noonyayo ekintu kimu kyokka bwe kiti nga Mungu singa anaaba akubuuzizza kyokoledde eddiini ye ogenda kukimwandiika ekyokubiri buli musiraamu noonyayo omulimu gubeere gugwo gwa kyama ng'oli bwe yabuuza nti hallaka sirrun inda Allah nga sirru eri bainaka wa baina Allah okategedde noonyayo omulimu nga gugwo gwa kyama guli wakati wo ne Mungu ne Allahwo ng'omulimu ogwo byonna yo binaabanga biganye kubanga bisobola okugaana muganda wange byonna bisobola okugaana nga byonna yo binaabanga biganye ogwo weguli gugenda kununula biidhinillah abaatukulembera abalongoofu ebyo bye baakola laba Abu Hurairata radiallahu anhu Allah nabbi sallallahu alaihi wasallam hadithi Bilali sa Abu Hurairata hadithi ya Bilali naye nga Bilali gwe bali hadithi ya Abu Hurairata naye nga Bilali gwe bali babuuza hadithi ya Abu Hurairata radiallahu anhu sahih Bukhari naye nga bali babuuza Bilali nabbi sallallahu alaihi wasallam asikana Bilali sura ya subuhi inda salati alfajiri amugamba nti ya Bilali akhbirni bi arja amalin amiltahu fi islam mbulirayo omulimu gw'osibiddeko olukoba gw'olinamu essuubi ery'amaanyi singa onaaba osisinkanye Allah subhanahu wa ta'ala ng'okoze mu busiraamu mpaayo omulimu gumu n'amugamba nti fa inni samitu daffana alaika baina yadaya fi ljanna nawulidde enswagiro z'engatto zo mu jjana mulimu ki ogwo gw'okola sahaba n'amugamba nti sirina mulimu gw'esibiddeko olukoba mu busiraamu okuggyako ekintu kimu kyokka kyensibiddeko ki kyensibiddeko olukoba ewa Allah inni lam atatahhar tuhuran seetukuzanga lam atatahhar seetukuzanga siko waliwo ekigambo ekigiramia mu budde obw'ekiro bwebyo emisana riwaya sijjukira bulungi seetukuzangako misana oba kiki oba kiro illa okujjako ng'oluvannyuma lwousalli bidhalika tuhuru ma kutiba li an usalliya hadithi eri bwetyo bwetyo seetukuzangako okujjako nga oluvannyuma lw'okwetukuza misana oba kiki oba kiro ensaala siraaka bbiri ng'abamu bwe babyogera siraaka bbiri okujjako ng'oluvannyuma lw'okwetukuza okwo kwemba neetukuza nsaala eraako ezo ze nnawandiikibwako okusaala mu lunaku olwo oba mu kiseera ekyo bwemba nnawandiikibwako bbiri oluvannyuma lw'okwetukuza kwe neetukuza ze nsaala bwe mba nnawandiikibwako nnya ze nsaala zonna Allah z'aba mpandiiseeko ze mba nsobodde okusaala ze nkola ki oluvannyuma lw'okwetukuza kwange okwo kakati oyo nga kwogwo kwasibidde olukoba nga kwogwo kwasibidde olukoba wuzwa ajeekuumirako te nabbi yagamba nti walan yuhafizu ala lwudu illa mumin terina omu yeekuumira ku buwuzu okujjako omukkiriza yeesibidde ku wuzu buli lwemugwako ng'afuna endala lwemugwako ng'afuna endala ate nga buli lwafuna wuzu endala asaaleeraako ezo Allah ze yamuwandiikako nga kwasibidde olukoba ono omusajja nabbi gw'atunyumiza mu hadithi ya Abu Hurairata yali musuubuzi yali musajja musuubuzi nga yudayinu nnaasa awola abantu naye yalina abavubuka be be yasindikanga bagende bamubanjize bwe yalinga abasindika yasookanga babuliifinga n'abagamba nti singa mutuukewo omuntu gwe mugenda okubanja ne mumusanganga musiran embeera emukuttemu nga bikyagaanye sente zigaanye tannazirabako fatajawaza anhu oyo sooka omulekere soko omwesonyiwe muwe mutayi kuba nazifuna anaazireeta laalla llaha an yatajawaza anna oba oli awo Allah subhanahu wataala nafaana atulekera nga tutuuse mu maaso ge ng'atubanja ebibye nga situbirina bw'omusanga nga talina sente gwetubanja muleke muwe mutayimu tomanya naffe tuyinza okutuuka mu maaso ga Allah n'atubanja bye yatulagira
n'atubanja byatubanja nga situbirina n'atulekera. Omusajja oyo yafa n'asisinkana omulezi we Allah subhanahu wa ta'ala era fatajawaza anhu. Allah n'amukola ki? N'amulekera n'amuwejjana. Ogenda kutuuka mu maaso ga Allah ng'olina amabanja mayitirive wa Allah. Amabanja amayitirive wamu. Naye ng'ekigenda okukutaasa subhanallah mulimu ogu gw'olinamu essuubi. Ogu nga bakubuuza bino bakubuuza biri ne kimala okukakata nti minzaani ye nafuye. Omulimu ogu nga gwe weetaaga okuva mu ntata mu katukoona ab'olimu. Mulimu ki gw'osibiddeko olukoba? Ne nnyina abagundi be nkulembera omuzikiti eyo ku ttutu nakibabuuza era buli omu ne mmuwa amagezi nga namwe ngenda okugabawa. Buli omu noonya omulimu nga guli wakati wo ne Allah wo ng'ogusibiddeko olukoba nti guno. Ekyokubiri, kolayo ekintu mu busiraamu nga kigenda kujja obusiraamu okuva ku levo gye buliko bugende ku levo endala. Ekyokusatu, kyonna kibagamba dda, salanga nnyo amagezi okulaba nga mu busiraamu bwo okola ekintu mu busiraamu ekigenda okukuuma erinnya lyo nga ne bw'onaaba ofudde ligenda kusigala nga lyogerwako mu bulungi. Ng'abantu baagala tebaagala bateekwa kukusabira bateekwa kukwogerako. Nabagamba wano omusajja ettaka lya wano omuzikiti guno kwe gutudde bamuyita Haji Dibye yafadda nze saamulabako. Naye mumanyi mulinnya mu kifaananyi simanyi bw'afaanana saamulabako naye mulinnya mumanyi era bamwogerako mu byafaayo by'omuzikiti ogwo. Ye yawaayo ettaka okutudde masigidi eyo mu kiseera ng'abasiraamu tebalina we basaalira bakubye akawempe saamuwe bali mu kusaalira. Nabagamba lwaki musaalira mu kawempe nga nnyina ettaka dene wakati mu kibuga mbawadde ettaka kwe kulikalina eno essaawa ey'olwaleero kwe kulikalina eno. Abasajja abawarabu batuzimbidde emizikiti bwatuuka wano emizikiti abawarabu bibagizimbye fekefe gye tusobola okuzimba bya bibaati gye tusobola bibaati biwempe bibaawo naye egifaananikako basajja abawarabu bwe bagizimbye kwetusobola kukola kikiri gwende okulaga Mungu. Abasiraamu b'e Uganda naffe kino kye twakolera obusiraamu bwaffe hata n'okusoma kwennyini abasiraamu b'e Uganda tebaagala okusoma kwennyini okutula wansi dakiika 30 saawa emu abasiraamu b'e Uganda tebaagala tebakkiriza. Ekyokukwata mu nsawo nti babeeko ne kibasaddaakira ekyabasiraamu kibanyiiza tosobola kumutuukirira mulundi gusooka gwakubiri gwakusatu gwakuna gwakutaano n'asigala nga subhanallah atandika okubanga isimu zo waziraba atandika okusepena takyazikwata atandika okuba nti nakwogerako ng'omuntu asabirize n'ebirala ebifaanaganako webityo. Abasiraamu b'e Uganda nekizuuka tetusobole yadde okusima oluzzi. Oluzzi balusimira emiliyoni esi luno olwagundi luno olwakanaka kano kaki kanaka kapa miliyoni esi naye nayo tetusobola dusima tetusobola kulusima ate nga ssente tuzirina. Jjo nalabye wano ono kizibwe wange ng'ali ku status ataddeko baagala Kulaani 90 yazisabidde ennaku 3 nga ndaba status buli nnaku ezi nga ndaba status Kulaani 20 Kulaani 20 buli Kulaani egibalira wakati w'omutwalo n'ogumu ekitundu oba gumu 2 90 nga ziri ku status nnaku 3 tavaako nnaku ezi vaka lwe nalabye ng'azikubye ebifaananyi ng'alabika ng'azibunye. Kati abasiraamu ensonga eyo mugitwale nti nkulu bannange, ensonga eyo mugitwale nti nkulu. Mmwe mwina n'okunoonya obunoonya bwe mugenda okuteeka ssente zammwe, mwina kunoonya bunoonya bwe mugenda okuteeka amaanyi gammwe. Obulungi budde eri gwe muganda wange. Kati mmwe nze kambabuulira ekigambo abasiraamu b'okuzza omukono, siina bantu be njagala nga bwe baagala. Ono Sheikh Sadati yakibagamba wano, nze sirina muntu gwe nnali nsomesezzaako oba abantu be nnali nsomesezzaako nga bwe mbasomesa. Sibaliiyo taliiyo nga bwe mbasomesa. Kewabeere wali ku muzikiti wa gulukutoto.
sibasomesanga bwe mbasomesa wano okuggyako mudalasa y'abawalimu ate mudalasa y'abawalimu sisomesamu bino nsomesamu faraido nsomesamu faraido naye okutuula nti nnyonnyole kagambo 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 nkoonako bikoone eno nkoonako bikoone ne bagati abashafiya bagamba bwe bati abamalikiya bagamba bwe bati kubikoonako bukoonyi sikigenda nnyo munda diipu era olumala okubikoonako nga ŋŋamba nti ekigambo ekituufu kyekino khalasi nga tutambula owulidde kakati ekituufu kiri nti mbaagala nnyo era buli nsonga yonna oluggwawo bwe ndinsooka kukigamba naye mukubaagala nze mmaze ogwange mmaze ogwange buli musiraamu noonya gwogenda okuteeka amaanyi go essente zo kubanga ogenda kufa oyo sekankata nawulidde bagamba nti yabadde ava ku lubimbi puresha neemukka wansi ku ttaka baamugyewo biwala ttaka okumuddusa mu ddwaliro teyamazeeyo nnaku ttaano ng'afudde ng'afudde naye kibwe abasiraamu baakyogedde nze nendabanga balabanga ekyobuzira seeka waffe yabadde ava ku nnimiro ng'akutta enkumbi puresha neemukuba balabanga ekyobuzira balabanga ekibafuula abawaggulu ab'amaanyi kumbe kibaswaza kibayiwayo kibanafuya tuse emyaka seeka gye yabadde alina yabadde akola kikulumbi yabadde alina kuba na bapakasi nga be balima yaali mu bitabo emyaka seeka gy'abadde alimu naye abasiraamu ekyo tebaagala kiwulira baagala okulaba baseeka abakozi baagala okulaba baseeka ng'avuga booda balabe kuseeka ng'ali mu takisi ayita asika kiggi balabe kuseeka ng'asiika capati ebyo basiraamu baagala ebyo seeka oyo yandibadde ku myaka gy'alina n'ebbanga lyakoledde obusiraamu nga ekituufu kiri nti alina bapakasi mu nnimiro agendayo okulaba bye baakuze ne puresha neetuuka okumukubira ku lubimbi ne mukiraba ng'ekyobuzira nemukiraba ng'ekyobuzira mu mityana ye seeka yekkanze gwe mmanyiyo mu mityana yonna ate mu mityana nkakasa nti mulimu abagagga bandibadde babaako ebintu bye bakolera seeka nga seeka takyali mu mbeera yakukakaalukana mwaba muyinza okuba temwatuukako wa seeka seeka abadde mu mbeera subhanallah abadde mu mbeera sijaga nti abadde mwavu nnyo ekyo sisobola kyogera kubanga wabadde abeera titapangisaawo naye tabadde musajja gosobola kuteekako kigamba nti abadde bulungi naye subhanallah waliwo ebintu byotugerako n'olyango yaganako abamazika owulidde kati abasiraamu nsaba allah abawe esente nsaba allah azibawe nsaba allah azibawe muzifune naffe azituwe ekyokubiri mumanye we muteekeddwa okuteeka sente zammwe n'amaanyi gammwe amagezi gammwe gonna mugateekeku ebyo ebigenda okusigala nga byofunisa empeera nemunaaba mufudde osigale ng'ofuna empeera seeka nkata kankubule ne bonaaba tumusabidde ne bonaaba ogaanye abaana be nebo banaaba bagaanye okumusabira ajja kufuna empeera buli lunaku bwanaaba tazifunye mu kurana n'azifuna mu byeyasomesa ebirala buli lunaku bwanaaba tazifunye mu ebyo wakira n'azifuna mu baana bye yaweerera buli lunaku ateeka okufuna empeera ne waliwo taatawo maamawo jjajjawe yafa nga musiraamu naye nga talina mulimu onoogu gwafunamu mpeera aleero nga byonna jaggwawo naawe bwotyo bw'ogenda okufaanana kyokka ate gweokyali mulamu n'omukisa ogufunye oguwulira ebigambo bino meseji yange eyo bannayo mugitwale meseji mugitwale mbegayiridde mugitwale ku lwange buli omu faayo ku ekyo ebintu bisatu mbikutira mu bufunze noonya omulimu gw'ogenda okuwaayo wa Mungu nga gyiwunye gigenda kuwunya gunoonye nga gugwo gwa kyama guli wakati wo ne Allah ogukole ng'ogusibiddeko olukoba zino eswala zetusa eswala nzimuba n'esinnyawo sinnyangu yo yennyini ogisaala kyokka ate n'ogisaala nga Allah bw'ayagyetaaga nekisikyawo si gwe mulimu gw'osobola okusibirako olukoba okugisaala nga Allah bw'agyetaaga si kyangu munaaka
Chokati na yeye nyinyo jisara yonge swara. Njobude bwa yobutu sesara na cho sicha. Zaka. Abantu banji bari batu kadoku wa zaka. Na yeba tibajua. Nse kutoto sina yono mwa wa zaka. No. Kali yo. Nyete wali baganga. Okusiba. Okusiba. Otunatuka kusonga yo kusiba tujja kubyogera kyo le ufuna yo mulimo gumu gosibira ku okuba ekyo kubiri bona yo mulimo gogenda okukola nga kutambuze dini busilamu maso nga kutu ali dini busilamu maso wadiru ziriezi esoka ya kugula madara gara ibula dini busilamu togenda jisomeramu obogenda jisomeramu nyimbaga milioni zeze zetagise bitabu bya wansi nkwegeze natira bili nawo Sekara fa watuka yo bilaba. Nebalala batuka yo bita ubiri wansi. Tebiabu wa madara. Jaga bitula mtuata ambura wa mmasaka. Mganga kukanga, mganga kukanga. Sente zahura. Hama ntibache agara kutasi sente zahabu. Sekara fa ya funo msajja na atu zimbira la ibu la leyo. Urutalo ya wali wa mani. Nyeye jizimba. Nijizimba. Nitufuno mganga kwa muna atukulida kapetie ilimu. Nijukule mtuwaro chinana. Nea madara gabula. Nituka nukupuza meeting zisi nizaba kachiko kana kajama iya. Baitemu baga gaba bebama nipo. Chagani. Bita ubiri ya wazi. Millionaires. Echo. Omutu wa maso uro chikuro baba bili obaba na. Gabu mpare temitu wa rata wata. Ne wabira udiru endala. Kuina proto ni jetuwa garu ukugura. Okugata kumuzikiti. Echo charu kumulembe kwa nabina binga aba. Kumuzikiti ngayo usumani kwa gamati. Ama alimtum anna almasjid dhaqa bi ahlihi tamwachi manyantu muzikiti kwafunda abantu babanga tibacha ajamu faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man yashtari buq'ata alif lan nabinaga tyanyagura kataka kabagundi fayazida hafi masjid akogera ku muzikiti fashtaraituha min sulbi mali akataka koneka gura musente zange enkuru amakuru tyakwata ku capital nagura kataka ako nakongera ku muzikiti muzikiti ndagaziwa Tuina wali gundi, poroti, etulia chemanga, sekara fo ya tukau, Dr. Ogembe Twaha ya tukau, tuate kitadarasa anga chichigende lirua, naba lalaba abaso urukutia kuhu, naena ulikatia poroti ya tule moku kula, kwa account tuina ke milioni emu mwemi tuwaro, nsambu mwe tanu, zeziri kwa account, tuina osente indara. Wano, waruo abaweleze sente mbali basu mbiza ziri mwope mituwala habili mwetano ziri mituwala habili mwetano ziri mituwala habili mwetano niba nage yudibu singa Allah na kusobozesa noji ingiramu ojakuwa weterede womu ogumu kumirimo sigamenti kwa makuogu wabu ojakuwa weterede ogumu kumirimo gogenda okufuna mwempera ni wunabu mazoti Buli azani na yazini wa muziki chogu. Buli swale na asali wa muziki chogu. Buli tarawiye na asali wa muziki chogu. Buli itikafu jibana atuli na muziki chogu. Buli juma jibana asali na muziki chogu. Buli darasa jibana asali na muziki chogu. Buli choneche na akore wa muziki chogu. Nga ibada. Ugena kuchifu na kempera. Ugena kuchifu na kempera. Nenga. Diru eliyawu. Eliyawu. Jidiru bini zeze nabawa. Siba wanga kwa diru ndara nchi nangi njaka na mwusikile nyumba aaa yetuja jifuna mwumpera yesonga hachi sijikuwa uja kujifuna mwumpera ni za wano na ye diru funachiraru okubale tila diru ne mungu ya zile eta hal adullukum ala tijarati kunjikum min athabin alim katinange eyo diru mungu jiale eteyo katizinange nese yangi Yebyange. Yebyange. Era ngenda kubata biidhinillahi subhanahu wa ta'ala ncha. Tugenda kwogera ku nsonga enjawulo. Inshallah tujja kuba twogera ku nsonga ezikwatagana n'enkolagana yaffe nga basiraamu. Ne bannaffe bali abatali basiraamu mu nnaku zino. Inshallah eza Christmas. Biidhinillahi subhanahu wa ta'ala. Naye mba njagala nnyo okwogera ku bintu bino. Nga pati emu ya basiramu, pati endalanga ya banafa batali basiramu.
nga paati endala ya bannaffe abatali basiraamu naye kiko tugenda kuba abasiraamu fokka tujja kwogera ku paati yaffe inshallah kesho biiznillahi subhanahu wataala essaawa sekarafa oyo ajja kuba azibalaga ajja kuba azibagamba inshallah sekarafa omuzindaalo kanguze gyoli biiznillahi subhanahu wataala. جزاكم الله خيرا وبارك فيكم إن شاء الله يا ربي أتتجز بجانبي أتوين التوفيق يكبر كل داكو يشوف بسلا مشيخ انكتا اسمعي بالنظام وكذا يا ربي إن شاء الله مساسلة أبا مكفي kane yogere konze jetwali gastuna deno saidi wali wabinyo nyo nyo nno ddala wasemba yo kububi naye ku musajja oyo nze kama kogera ku musajja oyo kwe natandikira okutegeera nti waliyo n'ensi y'ebintu ebirala ebirina amakulu agatamanyi biri birala ate byetwalimu amakulu agasinga simanyi na bwenyinza kufrezinga bigambo bino ya rabbi naye ku ye Allah tumwebaza okubeera nti yatusisinkanya oboolyawo ne odiyo ze oboolyawo saba Allah mutaase ya rabbi amusaasire abazungu bagamba obeera mu mbeera eyo obeera too thrilled with words nga tolina ngeri gyo expressingamu your feelings kubanga wallahi simanyi nakumanya shekhe Ismail Sulaiman Nkata nze mulinako story mpanvu nnyo kuvanga mu 2016 eyo we nasookera ddala okukonekitinga naye naye nga oboolyawo nze buli kimu ekyange kiyimiridde ku ye ebikwatagana n'okusoma n'eyirimu n'okwagala oluwarabu n'ebifaananako bwe bityo byonna buli kimu ekyange kiri ku ye Ismail Sulaiman Nkata ng'oggyeeko ne muzeeyi wange saba Allah amusonyiwe amusaasire era ayongere mu kufaako okumututumula kyo bwe kiri nti yayongedde n'okumututumula mu kufaako naye tumusaba era amwongerere ddala amwongere nebaseeka mukomye okubalagala abo nga bamaze kufa nga bamaze kufa laavu eyo tebagirabako era abamu bambi bafa batoma abamu ku baseeka bafa batoma baseeka mubalage ku laavu nga bakyaliwo balamu okawulidde mubalageeko ku laavu nze waliwo entuuka nga saagala ssente abaddan wabula nga essanyu lyange liri mu kulaba musiraamu ngaze okundabako ne bwana batalina kyandeetedde ate nze asobola n'okuba nga talina kyaleese naddayo ng'ate nze muwadde ebinkuyanja kubanga kizibu nze omusiraamu okujja ewange n'avawo nga talina kyatutte kizibu okawulidde nga eryo essanyu lyange kulaba ku musiraamu ngaze owulidde naye baseeka abamu kummwe muyinza okuba nga waseeka Nkata nga kituufu obadde totuukangayo kugenda kulaba Seeka Nkata agira atya abeera atya okitegedde nga tomanyina waabeera naye ekigambo ekyo mukitereeze mubaseeka mubalage ku laavu nga bakyaliwo balamu mulemeka abamaziga ga bulimba nga bamaze okufa mubalage ku laavu nga weebali ekyokubiri ekibeetaagisamu oluvannyuma lw'okufa kwabwe kubasabira bane Seeka Nkata yalumye buli muntu yalumye buli muntu nze wentegerera amawulire ga Seeka Nkata nali mmula gye nva saidi zenye ebuwama eyo Allah yangezesaayo
na kino kakibanyumize mwe gali sawa 12 nenvawa nebuwa meyo wali uo mtu ya ine mpapura zanga yu kuzimpa atenga tukola gani debaga banga gali alidene nga mpapura hizo sizifuna kakati nga sembe dalibu wama mbutufu sawa ziri 12 za kaungezi atanda ganti agenda kudayo Kampala ate wadire Kampala sina subiri ya kudamu kumulaba mangu atenga zeta aga nengeza kwa kumugamba sulebu wama zijenkera zifune ya Ghana ne sara wunku ate kuongelebu wama ukufa wano kutuke buwama olo kilomita zibalile ngamu mkaga kutuke buwama zizo kwa tezuwe la burunyi nezi valida abwe watu nagendo kuranga wenali nya taksi ngevintu bijja kumbe ilida vizibu taksi zigenda zi imidira imidira ati nja kwa kwezi sabuamu neninya piki empewo nerio kemfu ila kupichoko mbantu kamuwera mveruka ya enkuba nerio ketandika okutonya abamanyi muwera twalina osobola kwegama enkuba netukuba okuva muwera nga atandika lwera tumuyinga netukuba okuva opaka kayabwe kuyikweta chokanga endo okutuuka ebuwama okukubira oli gwennyini okujja kempapula nga ngamba nti nze ngeze ndanati anakutuuka Kampala mukaseera ako sekalafu oyinza kukola ki la haula wala quwata illa billah obusungu obungi toseka busesiseka najulo kube simu wansi leo omuvubuka gwe nali naye nga nti seeka genda mu muziki tyosaale nalina obusungu sibulabangako era nenva ku piki nengenda mu muziki tiguli awo buwama bwe navaayo nenzira ku piki ne tugikokoba pakaki kati tuba tutuuka ematanga we bazaala seeka buyondo oyo ngambo wa boda nti ekituufu kiri nti nkooye okutuula sooka oyimirire mala okugolola ku magulu kati awo enzigirayo essimu nkeberekebere ebiriko ngenda okulaba nga seeka nkataba mubisi nenfuna ebizibu bibiri mu kiseera kimu era sekarafa yankola bulungi nnyo olunaku olwo okuba nti yaweereza linki yankola bulungi naye baganda bange pointi yange gyensembezaayo baseeka mu balagera avu nga buli bali nga balamu mubaagale nga buwandikoze ku nabbi sallallahu alaihi wasallama nga waali bikole kuseekawo musika wa nabbi biwandikoze ku nabbi bikole naye abamu wano sibalabangako na muyini boxi nga muzira okumbuuzaako mbalabira wano mu kiraasi naye omuntu okujja muyini boxi nti akuwe ku salaamu oho ekyo si kigambo kyangu baneeka tukome wano subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha بارك الله فيكم بوزي nga temunna nga nga temunna temunna dduka waliwo ekirowoozo oba oli awo tukirina naye ate nga basobola ki executing nga we muli bangi pulaani ya sekankata gye yavvuunula musobola okugiza mu text gwe n'owandiika buwandiisi bigambo bye n'otayongeramu wadde ekimu faayida ne weba ekusiiwa etya kasitooka kasa nti Oluganda olutereeza bulungi mu kuluwandiika newe kikwetaagisa kusooka kuddayo nga ye bwe yaddayo ng'amaze okuva e Saudi Arabia yaddayo n'addamu n'akola Oluganda n'akola siniya 6 y'Oluganda nga tannavvuunula so naawe osobola okusalawo n'oyiga okuwandiika Oluganda n'owuliriza nga bw'owandiika ebyo bye yannyonnyola osobola okugamba ngenda kukolayo ejjuzo 3 buli mwaka
notandikira ku alfatiha. Alfatiha endowooza yali mu ddakiika 3:3 oba 2:8. Notandikira ku alfatiha n'ogitranscribinga yonna into text. Ekyo ngenda bawulira lwaki? And then n'ogizaako juzu amma n'ozaako tabaraka then kad samia like that. Omwaka ne gugwako like that. Oba oli awo onaabeera n'enniya entuufu sincerity eri Allah ikhlas. Oba oli awo naawe Allah asobola okugikukuumira gwe ne wootateekako linnya lyo wajurumiya awaani abamanyi abamu bagamba nti omumanyi yawandiika jurumiya mbu omumanyi yawandiika jurumiya yagiwandiika n'agiteeka mu ccupa yawandiika ekitontome kya jurumiya qala ibnu ubba wasmuhu muhammadu ekyo kitontome kya nahu mbu n'akisuula ku mazzi n'agamba ti omulimu guno wemba nagukolera Allah nsaba ekitontome kyange kino kye mpandiise akigase nakyabantu naye ng'agusudde mazzi tagusheyalinze ku YouTube tagusheyalinze wamma library wawawa kigambibwa kila sura tutamarud wajiita kigambibwa bwe kityo bwe kyali tamurid osobola okutereeza enniya yo n'osalawo owandiike Kulani ya sekankata olw'okuba nti omuntu asobola okuba eyo ng'anoonya just aya emu naye nga mu aya egy'anoonya eri mu Suratul Baqara makati eyo ng'alina okuwuliriza Kulani ya sekankata okumala essaawa nga 3 okutuuka ku aya gy'anoonya okuwuliriza Suratul Baqara okumala essaawa nga 3 okutuuka ku aya gy'anoonya ategereka bulungi waba tali very technologically savvy yatamanyi nnyo bya tekinologi kudduza kugenda ng'akebera aya gituuseko agituuseko agituuseeko naye singa ogimuddiza ate mu text oba omuyambyeko okutema ku luguudo ku lugendo lwe olw'okunoonya aya eyo emu nti yalibadde etegeeza ki mu Luganda ategereka bulungi Kulani weziri ezaba Seka Omar Juma Nsereko ezaba Seka Abdulrazak Matovu naye neyasekankata naye ekola ki naye weeri osobola okugiza mu text gaapu ya knowledge mu Uganda ekyaliwo nnene nnyo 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 egwa okukwata Kulani ya sekankata n'ogikola ki n'ogiza mu text nawe oba tokoze mulimu mutono wallahi teguba mutono. Ekyokubiri baganda bange tufeeyo nnyo ebigambo bya Seka byatugambye okufunayo omulimu. Find your talent. Talent yo gizuule ogikapitalizingeko mu kuweereza obusiraamu. Oba weezudde nti oli mugezi okwata kwata Kulani kwata hadisi kwata otya. Oba weezudde nti gwe omanyi kunnyonnyola sooka otule wansi oyiga ebyo by'ogenda okunnyonnyola onnyonnyole. Oba weeguddeko nti gwe Allah yakuggulirawo buli ky'okwatako ne weeriba jjinja oliggyamu ssente ne weekiba kyo kiggyamu ssente ne weekiba kyo capitalize on that mu kugula ejjana ya Allah. Oba weeguddeko nti osobola kugonda oli mukyala osobola kugondera bbaawo capitalize on that. Oba oli musajja osobola kubeera responsible husband capitalize on that. Emirimu mingi tosobola kugimalawo naye funaye gwe ky'olaba Allah kye yakugondeza oba kye weezuulamu nti okirinamu talent okikapitalizingeko ate olaba sekankata ye yeezuula nti amanyi Oluganda ate nga n'Oluwarabu aluke nkuseemu ategereka bulungi navuunula ekkulaani owuluulira Oluganda lwe nga luli swafi teruliimu bino ebyaffe eby'okugatta Oluzungu mu Luganda tosobola kwogerera ddakiika 3 nga togatasee mu kigambo kya Luganda naye otunula owuliriza Kulani yo okumala essaawa n'otawulira mu kigambo kya Luzungu nakimu. So ye yeezuula n'azuula talenti ye n'agikapitalizingako gwe talenti yo eriwa how can you capitalize on it. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wa sallallahu wa sallima ala sayyidina Muhammad. Enja tugenda kulaba Christmas butya bwe tweyisa mu Christmas ng'abasiraamu oba n'ennaku zino ez'abatali basiraamu butya bwe tuzeeyisizaamu insha Allahu ta'ala.
Mpozi nga seka bwa gambye osobola okujja ne mukwano gwe atali musiraamu. Perhaps gw'olaba nga asobola okubeera ne reception ey'ebyo ebinaayogerwa insha Allahu ta'ala. Oboolyawo Allah anaamulungamya. Jazakumullahu khaira wa baraka fikum. Tuyinza okukeerako ne tutandika ku 3 za nnyini. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.